Endobeso. Endobeso. Chanda mukaga katonyeze satu bila FM ekintabuli kyomuziki katulabe munafe agamba atya oluna kolwalero mu ndobeso. Hello. Hello, oyogera ne Mukunja wa BTFM program sisimuka wanu mu ndobeso wangambye kukubireko. Nina kemadde la nyambako. Chichi. Ebintu bino byali bikwata bulungi. Wanje? Nenda tubikwate bulungi ebintu bino. Aha. Nina omuwala kwenjagala. Aha. Kalo uyo, aina n'omuvubuka omulala. Chitegeza wemanyi ne musangiwo. Mumanyi. Aha. Njagala kufuna bakafu kuba mwana demu, wagala bya ddala. Kati njagala omukubireko omumbuli. Kunze n'oli aluwa gwasinga okwagala kuba mwana bintabu. Kati oli ye omulala gwayagala omumanyi erinnya. Erinnya lye aye Godfrey. Godfrey. Ate gwe gwani? Nze bambika Sempala. Mubera ku kyalo kumpi kye kimu. Mubera ku kyalo ku. Omanyi kati tuba tugwa mulala kumwana oba okuddemu byaliyo. Oba okuddemu byaliyo. Ate oteeberezaamu demu akusudde mulavu ate atandise okumasagga. Nenga lwaki at least mpulira nga muuko ono atera okukolaki. Okutekitingamu n'onyeenyamu ko n'owulira kati njagala nkakase ddala kunze ne Godfrey ani gwayagala kwamanyisa okuno n'obudde bwange tokiraba jajja nkiraba nsobola okuno nakayimu yange nyonoonya obudde bwange osuddewo zimazale eziri siriyasi n'ogenda noono ate mwana n'akuyiwa muyaye nga wagwa nnyo omulaavu mwana obitegeera jajja obitegeera naye kati njagala kubuuka naye gwe kati nkibeemu lumu kati gwe mazalo obadde olineemu mwana nze nineemu ebyalaali kale wabeerawo obubeera ku kido naye nga teyagala kukola kubuusa kati njagala mbeere fate nigwa mwana kaluna namutegedde erya ddala kale gwe Sempala oliye oliye Godfrey nze Sempala kale beerako kale Simo Julia. Ngata kwanda. Baba yeba pechukulu alwawo zukamwa. Hello. Yeba liko nyabo. Itano mwangu kubamba deni na kabala wendi mkogela na munga ndi bize. Nzendi wa LOC. Nze defense wano. Defense hatu waluwewe waku. Jio waluwe ya kuropete. Nina aneda sibino. Kwa nina gunabie. Defense inga sibina mikwano na wa defense siki. Madam, obuzibu obuli wo, olinaba vubu kababiri bo ya gala. Kale kanchi ise mwangu nga wabade bize. Olinaba vubu. Olinaba sajja babiri abavuka babiri boyagala. Wabula te defense omanyira. Kaya te byomukwano yange bikwatira ko. Anti kakati obuzibu. Oziyingira ko oli defense wabagala. Anti linda ko. Kubavubuka ababiri boyagala. Kuliko omu alina mukazi we. Kati mukazi we ali wano agamba wamubiddo omusajja. Mugambe tamanyira sinatuka kuba nti nfumbirwa abasajja ababiri banjagala kale ate ababiri alingiriza baki nga njagalako owoomu n'ekintu ekirala sebo defense mpuliriza bulungi naye nga baba vubuka obamanyi ababiri boyagala okoleki anti oyagala kaani ku bombi kubanga ojja kuleetawo obutabanguko mu society oyagala kaani ku bombi yogerako omugo oba ogenda naye kati sooka oleke defense
Omukazi yagambye njagala aliwa gwekumbuuza alese bombi mbaagala bombi bale kuba naawe teweetegekeredde weesulise tomalira biseera ndi mbwangu sooka olabe ayagala mpuliriza nze sigenda kufumbirwa abavubuka bayogerako ababiri nze obulamu bwange bwonna saagala kugenda n'abasajja be bayita bamukwebero abatatambula abali ku by'ettaka sinalowooza kufumbirwa bula neetegereza nsunsula ndi mu kusunsula mu ndabe ani amanyi omukwani ani asobola okuvuga obulungi akagaali owulidde sinakutegera okuvuga akagaali akaaki sinasalawo anti bombi neetegereza obamanyi sagala genda na muntu kutuuka eyo nga neta kuba mmese awooza ate erindako omusana tegunnaye akasimanya biki nteetegereza ndi mu basunsula talowooza nti naasazeewo nekyala mugaye tansirwalirako nyabo sebo bwokyatesitinga omanye ki njagala kumanya ku bombi ani asobola okumvugira obulungi akagaali saagala kgenda naate bantu bansindika njake njagala mmanye kati nkyetegereza ono ku luli atambuza atya onaali aty ani amalako waliwo okufuna ono n'asooka akulaga nti amalako omanye omusajja nga akusookako abaako engeri gy'akolako ti okukulaga nti waakabi kati mba njagala ne mbasunsula mu ngeri eyo maama kale Sempala ayogerako naye wuuyo alo bebi kyogamba tuli babiri ebyaddala Sempala kati alinga osinikirako amanyo Sempala gomanya nti ogobeddwa tokola emmanyi oyo noona ebintu Sempala okusinziira ku mbeera yange nga bweri gwabadde ayina makisi enyingiko ate kati ebintu obyonoonye bebi sibyonoonye Sempala nkugobye nokoliseko mwana naawe sibyonoonye ate kati gwagala kibaamu naawe Sempala bebi laba yo jasikale jasiti mbadde njagala kulaba kituufu oba ddala onjagala ayelabuye basinikirako amanyo nina ebintu ebyokkola ndi bize kusaze makisi wuliriza kusaze makisi Sempala sagala muntu kunzanyirako bebi tokolinde kukati lagala nkole ki mwana onzonyiwe Sempala nkukyaye bebi nabwe ate nze emikolo gye gibadde mirungi nnyo ngera gogo mmanyi nti kati njatwala Sempala bebi tokyusa naawe sagala byakumanyira kunzanyirako bebi laavu nyingi laavu ye mwana nsonyiwa Sempala bebi nsonyiwa n'obubonero bwombusaze kati kanoonya omulala atanaagwe galako okwenkanankanako gomanyi laavu gye mpoze gomanyi gwogomanyi byontuusizaako mwana nsonyiwa naawe ayatolina sente Sempala naye omukwano gwo waakiriko naye bw'obanga otandise okummanyira nsagala kunzanyirako onkukulawokekiralamanamuku mwana negayiriraako naawe mwana omuyaye aweddemu kati bannaye omulasi togwa mulajivu yaki tubagaba waayo duplicate bwe bulijjo abalasi balina laavu bweti abalasi be basinga gwe omanyi abawala b'ennaku zino nga beeyunira ab'ebirasi taba n'abaasiba enviiri anti kakati bo obudde bwabwe obusinga obungi babumala mu jimu kola mubiri agenda okutuuka awantu nga yeyenyini omukyala omulasi amugambye ate gwobaddo okolifayinga naye kakati bino byononye nkusaze n'obubonero muki yesebo tata salamu aleikum wa aleikum salam mama ina kacho mna msile kona amo kijimba gala nyo na wa yeki sinzo kunyumira liwa kazi redi atambula nazo Sempala mamu wade redi redi Sempala mamu wade redi mamu misiza Sempala mamu wade redi yeta itawari already ajifunye Mukunja yesebo wewale kuweleza kale mkuru boda boda yesebo ngandi jindi Sempala makisi wazi sanze reba kemuyaye nga inalabu ugandi Mukunja yesebo mkula musiza nange buwentio aya Mukunja wakazi wakazi nga wakambu yoya agama ndi ama kufuna nasubu kufuka kagari ugambi
Akuna musimari ya na musobola. Haa, vera gambi ya kena Mukunja, nukayemba Godfrey kakata kunya na ye nange inange mpulele namba nisumele namba nange nyeleje nage ukukura amba Nkale Nkale lukumereza Nkale Nde mruko kakani kujumba kwa kumgonja la Irlanda. Yesebo Nde Mr. Mukunja baba sajja veta kantuka higani kwa kubange mboku Uruachati Msajja ni mlavu Mlavu cheye yogamba bedi nga adetu na hawa sajja wala lakwa Mwaleba deko mlavu mwe kumenya menya buli nyingu Mlavu ni moyo mkumi Eee Mwaleba chia ime dandini Eji baika true love Alo Maka Wanji Wasuzote mkwano Mbulu nji nyabu wasuzote anu nyabu Nza mchawa chikonyo genkambo Kana ya Maka kuhulilo mlasta nkaka wende bupu kawende mbu vya kagoba wanaya wasajia muna onyeleza nyo mleko tina onyeleza nga adema mwina waka wala saa nana Mukunja wanji mbala msiza wanaya ikale nze kato Godfrey ndi usika tegezo muza nyo kwa Sempala guwede mu kati kato Godfrey akuye akuye anayenga ato ulile waka wage nafuna o substitute yao Muku wa moti nena kachomwa suze mutia Sempala baba ya linya ya maje Habiveke vio Wakazi ya panunji jivali ya utaba agaro mkua Nkale katulavono sister Omasias waluka gatu galeo Muku we wali tuweleza mkua nono mama patu kumama Mukazi moyaye nyoyo Mukazi moyaye alabi kanonya alikuchena muenda kuchikumi ndoza guanonya mayaye nyamu enso nyomu kukukajia kufuna umuwalo umalala kare bunaba yae na yato mchala asinzeko muku sama siyasi waluka kwa lima mabeti kamia waluka kwa umimbi boli ni nato menesi ni vaimbi va breakers kare amoto mkazi na mala gamba watu ndi amoto nkusaze maxi nkugobie ate waka wabadeo na yolu gezi gezi naka manyiro nkugobie waka abade wa mulembe nena nga mama kugobi era mukubi na mama fina ni mga mne kitu chingize mama yembo mkazi aunga jebuzi wange kumachakura nesisuka umkunja nakachwa na mutu mbala nguzi